Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mikwano, kansubire muli bulungi, tubadde tuludde okuliziganya. Leero tugenda kola bean salad. Ngira awoma nnyo. Salad ekika kino kiwoma nnyo. Nga oyina by'ogrilling nze okugeza ennyama engrilling oba enkoko engrilling n'olirako emabbali ku mmere. Kakati nga kyenneetaaze osobola okukozesa ebika by'ebijanjaalo byonna byonna. Nze nnonzeyo ebijanjaalo byange ebika biina nga mubiraba wano. Bino ebijanjaalo mubimanyi. Sibimanyi dinya naye bibaamu n'obutolo bujjo ebiti nga bikyali bibisi. Ne chickpeas zino baziyita favo beans bwe ziti ne bino ebya red ebinene kakati osobola okwefumbira ebyewaka oba osobola okugula already ebiri conserved ebiri mu mikebe n'obinyumunguza bulungi ekya kyenneetaaze neetanze a pinch of omukono mulamba webuti ogwa koliyanda then n'ekibatu webiti bibiri ebya parsley n'omusalaasala in small pieces ng'emulaba kakati neetaaze bell peppers osobola okukozesa bell peppers zonna zonna z'oyagala naye for this case nze nkozeseza bbiri red and yellow neetaaze ne spiced salt oba tolina spiced salt osobola okukozesa omunyo gwa bulijjo n'akatungulu ka red akali finally chopped nga mubulaba oba osobola okukozesa akatungulu akakala yonna yonna endala ne olive oil osobola okusaamya ebirungo byonna byonna ebya kika ky'oyagala naye for this case nkozeseza ebyo so what I'm going to do ofuna bowl enene naye mugiraba you mix all the stuff noteekamu ebirungo byo byonna byonna nomala n'otabula bulungi n'omala n'oteekamu obutungulu bwo ne pepa parsley and coriander then you mix very well mulaba nkola ya nomala n'oteekamu your spiced salt finally n'oteekamu neyo olive oil ngewonulaba my salad is ready to serve. So yes, mikwano ngwe mulaba. Salad is affected with you. Yes, fananye urali yo. Era nzisaving deko enkoko engrilling ne bulgul. Yes, abamu badira bulgul. Ne bamuganishinga ku salad zino. Sometimes then of course osobola okukola bwoti osobola okubirya wote yes salaadi zaffe ez'olunaku mwezirayise bon appetit assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.